Ebiri wano bitegeeza kinene ku kusalawo kw'eggwanga erya Kenya okwenkya. Amawulire agavayo buli omu abitaputapu bwe, naye nga nnyongera okujjukiza bannaffe aba Light Forever Security and Solar System basangibwa Natete. Oba ng'oyagala ebintu bya solar eby'omulembe, oba ng'oyagala okuba nti munange otambulira ku mulembe, ennaku zino kizibu nnyo okusanga amaka g'omusajja oba omukyala ng'agamba nti amasannyalaze gagenze, tuli mu kibulu. Nedda, genda manafa aba Light Forever Solar and Security System abasangibwa Natete nga ku bitala, bagenda kuwa ebintu eby'omulembe. Balina ka alarms ez'omulembe, balina trackers. N'olwekyo tugamba nti bw'otuukayo bagambe nti nabadde ku BBS ne baŋŋamba nti wano mumulina solar ez'omulembe, ate nga ebintu ebiva mu mawanga amalungi, abalina original ku bbeeyi ey'owansi, ate nga bw'obagulako bagenda kuleetera system bagikuteereyo bulungi nnyo, bagikuwayaringire bakuleko yaka. Be ba Light Forever Solar and Security System abasangibwa e Nateete awo nga wakayita ku bitala ku kidda ebusega, ojja kuba nga obasangawo. Mu kaseera kano mu ggwanga erya Kenya twagenza okuwummula ng'embeera ekyaliwo yakusoomozebwa, buli omu yeebuuza nti ki ekiddako. Mu kaseera kano tujja gamba nti tugenze mu kibalo mu kalulu k'eggwanga erya Kenya. Bw'otunulira William Samoei Ruto owa eyafunye obululu ebitundu 49.91 ku buli kikumi, ali mu 6,073,000. Okusinziira ku byasembyeyo okufulumizibwa, ali mu 6,073,493. Raila Amolo Odinga owa Azimio la Umoja ali mu 6,063,006. Kitegeeza nti Raila Amolo Odinga, William Ruto asinga Raila Amolo Odinga obululu 6,644. Bw'okibala mu mbala ennyangu, amusinga obululu 6,066,444. William Ruto bwasinga Raila Amolo Odinga, obwo obululu bubeera bungi. Kitegeeza nti ne bw'okwata, njagala otunulira ekintu kino, ne bw'okwata obululu bwa George Wajakoya, obululu 59,461, n'obugatta ku Raila Amolo Odinga, tatuuka ku musajja ono. Kitegeeza nti asigala amuyiseeko. Kyokka bw'okwata obululu bwa David Waihiga n'obuteeka ku William Ruto, kitegeeza nti aba aweza ebitundu 50 n'ensuusuuba ebyetaagisa William Ruto. Raila Amolo Odinga, singa tuba nga tugenze nga tutambulidde ku nkola ya Uganda ntunoonya asinze 51, 50 plus 1, kitegeeza nti Raila Amolo Odinga yeetaaga obululu bwa Wajakoya, yeetaaga n'obululu bwa omukulu David Waihiga Mwaure. Kusoomozebwa kw'amaanyi nga ne bwe bagenda okuddamu okulonda, singa abalonzi bakomawo nga bwe babadde nga bwe bazze, kitegeeza nti Raila Amolo Odinga yeetaaga abawagizi ba George Wajakoya n'aba David Waihiga Mwaure okuba nga bamwegattako. Kyokka singa tujja ku William Ruto, kitegeeza nti William Ruto singa akalulu kaddibwamu, yeetaaga bululu bwa David Waihiga okuba ng'ayitawo. Njagala okijje ku tukise ku percentage, tukise ku percentage ne bwe kankendezeemu wano, tubeere nga tuli ku gundi yemu. Tunuulira William Ruto alina ebitundu 49.91 ku buli kikumi. Mu kalulu k'eggwanga erya Kenya bakulagamba nti the win of presidential elections needs 50% plus one of the valid votes cast at least and at least 25% votes in more than 24 counties, nti singa abalonzi baba 10,000 nga mu lwokaano mulimu babiri, kikwetaagisa obululu 5,000 oyongereko akalulu kamu obeera oyiseewo. Era obwedde abantu bakayana nga bagamba nti kyetaaga ebitundu 51 ku buli kikumi. Nedda, osobola okufuna 50.001% oba oyiseewo, nti ebitundu 50 ku buli kikumi bwebamala okubiweza, oba weetaaga okweyongerako akalulu kamu kokka. Naye ne bw'oba nga gwasinze, nga gwofunye omuwendo omunene, n'otaweza bitundu 50 ku buli kikumi, togenda kuba ng'olangirirwa. Kaakati okusomoozebwa okulala okuliwo, bagamba nti ebyo bw'omala okubiweza, twetaaga okumanya oli muganzi oba toli muganzi. Olina okuba nga mu masaza, Kenya erina amasaza 47, counties 47. Ku counties 47 olina okuba nga owanguddeko counties ekitono ennyo 24. Kitegeeza nti bakwagaza counties era 50 plus 1, kubanga bw'ogeraageranya counties 24 times 2 ziba counties 48. Kenya erina counties 47. Kitegeeza nti olina okuba nga owangudde amasaza agasukka mu kimu kyakubiri. mu ggwanga erya Kenya okusobola okuba ng'owangula. Kale a bit tricky, naye kangu okutegeera. Mu ggwanga erya Kenya tekikumala kuwangula bululu bungi okulangirira. Mu kaseera kano singa kibadde kyakuwangula bululu bungi, William Ruto abadde agenda kulangirirwa mu ngeri emu oba endala. Kati akabadi kali wano, William Ruto yawangudde amasaza matono, wabula buli ssaza lye yabadde awangula nga awangula n'obululu bungi. Yawangudde amasaza matono ddala agali mu Central agalimu abatwa abangi. Raila Amolo Odinga alina obuwagizi mu masaza mangi, kyokka agatali mu Central agatalimu bawagizi bangi. Oba ntegerekeka. William Ruto bw'omutunuulira yawangudde amasaza gano agali mu makkati wano nga go galimu abawagizi bangi. Raila Amolo Odinga n'awangula ageesudde agali mu ewala, okuggyako agamu ge yawangudde gano ga Busia, Kisumu, ago agalimu ku bantu abangi. Kaakati kye kyamuleetedde obuzibu nti amasaza ayina mangi, naye ate mu kuba n'amasaza amangi, njagala ompe maapu eno. Webale nnyo, tufune maapu eno. Njagala otunuulire ekintu kino, kangifunzemu wano katini tube nga tusobola okugifuna. W'olengera bbulu mu kaseera kano, w'olengera bbulu, ebyo ebya bbulu, bululu ye Raila Amolo Odinga bwe yawangudde ziturukana zino zonna, Northern Turkana, Eastern Turkana, Western Turkana, Southern Turkana, yaziwangudde. Buli woolaba bbulu wano ne buno obutono bw'olengera, zino counties Raila Amolo Odinga ze yawangudde. Kati ojja kwetegereza nti Raila Amolo Odinga yawangudde bu counties omuli n'abantu abatono obuli eno mu kyalo, ndowooza olengera. Kati akasajja ne kajja nga kayita wano, ko kali mu Central, okalaba wolengera yellow ye William Ruto we yawangudde amasaza ge, ewali bbulu ye Raila Amolo Odinga we yawangudde. Kati kwe kusomozebwa okuli mu kaseera kano nti akalulu kano ne bwe kaddibwamu tugenda kiraba nga William Ruto era afunye obululu bungi naye mu masaza amatono, kyokka nga kimwetaagisa amasaza waakiri 24 ku masaza 47 agali mu ggwanga erya Kenya. Kimwetaagisa waakiri amasaza 24 ku masaza 47 agali mu ggwanga erya Kenya. Kitegeeza nti amasaza agayina nga matono naye ate ayinayo obululu bungi. Tosuubira nti mu kuddamu okulonda okugenda okubawo ng'ennaku z'omwezi 8, singa akakiiko ak'ebyokulonda kamaliza ne kagamba nti bannange tubuliddwako aweza ebitundu 5 plus 1%, ate ng'ayina n'amasaza gawangudde waakiri amasaza 24 ku amasaza 47 ge tulina, tugenda bajja kuba bakaddamu ng'ennaku z'omwezi 8 omwezi ogw'omwenda, kubanga mu ggwanga erya Kenya ssemateeka kirungamya bulungi nti singa kubavuganya kubulwako aweza ebitundu 5 plus 1%, si 51 ku 100, wabula ebitundu 5 bw'omala obiweza oba weetaagayo waakiri akalulu kamu kokka okusobola okuba ng'olangirirwa. Singa kwabo abavuganya kubulwako tugenda kaddamu, ssemateeka alungamya nti bakuwa ennaku 30, oba akakiiko k'ebyokulonda bakawa ennaku 30 okuteekateeka okulonda. Kati kigeraageranye nga tuzzeemu okulonda, William Ruto agenda sigala mu masaza ge gano amatono, agenda kusigala mu masaza ge amatono. Raila Amolo Odinga asigale mu masaza ge amangi naye ate ng'obuwagizi alinayo butono. Kitegeeza nti buli omu agenda kusigala gy'ali. Njagala tuddeyo okulaga ku miwendo ababiri bombi gye balina, Raila Amolo Odinga, William Ruto, tudde mu percentage singa tuba nga tugenda kugatta, kubanga beetaaga 50 plus 1. Njagala tuvuge okudda ku miwendo, tukitunuulire wano, kanfunze wano. George Wajackoyah, I mean, yes, William Ruto alina 49.91%. Kitegeeza nti 49.91% singa biggwa bwe bityo n'agattako David Waihiga owa Agano Party asembye owa 0.23%, kitegeeza nti agenda kuba aweza ebitundu 5 n'obutuntundu 14 ku buli 100. William Ruto aba ayitawo. Singa obuwagizi bwa David Waihiga bumwegattako, William Ruto ajja kuba aweza ebitundu 5 n'obutundu 14 ku buli 100. Raila Amolo Odinga ono wano gw'olaba, bwe tugamba nti William Ruto agende ne David Wajackoyah, Raila Amolo Odinga agende ne George sorry, Waihiga David wa William Ruto, Raila Amolo Odinga ne tugamba nti abawagizi b'engeri Raila Amolo Odinga gy'abaddemu abavubuka abangi, nti abawagizi b'Odinga bagende n'aba George Wajackoyah ku bitundu 49 n'obutundu 41 ku buli 100. Bw'ogattako obutundutundu 44 ku buli 100 owa George Wajakoya, kitegeeza nti omusajja Odinga ne bw'omugattako bululu bwa Wajakoya tayitawo. Lwaki? Nti asigala mu bitundu 49 n'obutundu 91 ku buli 100. Kwe kusomoozebwa okuliwo. Raila Amolo Odinga yeetaaga bano bonna okumwegattako. Kinaasoboka? Tulinze lunaku lwa nkya. Tulinze enkya ku Lwomukaaga, tulinze ku Sande, tulinze ku Mande. Akakiiko ak'ebyokulonda kabeera n'ennaku 7 okuva okulonda lwe kubaddewo kwaliwo ng'ennaku z'omwezi 9 omwezi guno ogw'omunaana. Kati tulinze ennaku 7 bwe ziggwerako, balina okuba nga batuwadde ani awangudde ani atawanguddwa. Kali arbitric naye ng'emikisa mingi okalaba nga kaddiddwamu. Ekibuuzo ekiriwo nti singa kaddibwamu, Ruto anaayongera ku masaza oba Odinga anaayongera ku bululu? Nze naawe, nze Ssentongo Frederick Lugonve, eddakiika zitambudde, kankulekera amawulire aga kankulekera amawulire ageesigika ne Joshua Musasizi Nsubuga, musajja wa Raila Amolo Odinga, amaze okuba nga ajja. Kambagaliza ebirungi bye. Wangambye wagira? Mumanyi nawangula mu Uganda? Ebya Uganda tubimanyi. Awangaale maaso.